Bannaye wetuli wano tuli Pretoria West ne Munnabusiro Musisi bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge ya mvule n'antagwira kye yakimu kiwoowolo munyo gwavu atalina mazita ya sava mwana owabambejja omukefu mu lulimi Oluganda era asabasonyi wabo kaluwoomya mu nsona lulimi ey'ekinindi empomera enyira abantu okwetolera sengendo nabulamu ono musajja wa Kabaka owekkobe muzukulu wa Namwambe bwa Matata mukulu Musa former chairman Mamelodi ateranga chairman owekkobe Namwama ebuwama mu mawokota yoyo ekitabo kikyo naye akiguze yaganye mu ekitabo wadde kuloncha agenda kubaayo nga kironkingibwa akigulirawo mu advance webale nyo webale ddala ate kuloncha ogenda omulangira Jjuuko omulangira Jjuuko esanyu kakati ono ekojjange kamukyukire omwana akyukira mulezi kojjange omulangira Jjuuko kakati naye andi kumpi nga busungu waneera tuli butoole bwa malusu na ddokooli wano n'omulangira kojjange omulangira Jjuuko ate mukimanyi bulijjo mbagamba nti nze ni mwana wabambejja kakati saava awabeera omulangiro ennaku oyinza okumugamba akabi konna n'antagambwa akabi ng'ekkuba erigenda mu ffumbiro ddala wamma era naye tuli naye butoola ate nga naye munteekateekeza okulonkinga ekitabo nga 19 alinamu nnyo omukono omulangiro ono gwe mulaba musajja wa Kabaka wenna ali eyo oba muzaana wa Kabaka nkutegeeza nti ekitabo olulasange kati kyekiriwo kubanga kinyonyola ebigambo by'olulimi Oluganda olw'edda tulina okulwanirira olulimi Oluganda oludda luno bagamba lubaale w'omulamu mukulu Luwaga abantu bakulabe bulungi muzzukulu wa Namuguze erwadda leka munyonyole muzzukulu wa Namuguzi erwadda mu Kyaddondo era omubala gwabwe gugamba nti nina kuba omubala gwo gugamba nti Namuguzi atambula masajja Namuguzi kyagaba tasaaga Namuguzi gwe mubala gwabwe kuba Namuguzi ono ye mutaka wa Kasolya abatwala bonna weewaawo oyinza okwongerezaako ebigambo bannange mujje tubeewo mukulagira ekitabo munnankyukakyuka omukulu Kasolo tutuukewo omukulu Kasolo tweyanza ne tweyanzeege oyo ye kibulaabuuza ng'ekkuba erigenda mu ffumbiro bwe mba mwogerako omukulu nkuyege tetya Ssabo Kasolo Richard Ssebaggala alwanirira olulimi Oluganda era wamuge wenjogera ow'omuge ntegeeza abo namba 28 era omuge gwe ssebo oyinza okujja n'ogumulisa